President Museveni nebona agula abayimbi abayimba ennyimba za lubaale. Kuba abayimbi bonna basasudde baweddeyo. Naye njagala kukakasa. Bali mu kukunyaga. Abayimbi bali mu kukubba. Tebalina buganzi wadde ekyamakulu kye bakwongerako mu bantu. Abayimbi bali mu kukubba. President Museveni, dayo ku structures za government. Odemo communicating enebero si wanu. Bakubulira ebizibu ebiri mu bitundu byabwe ebiri ku ground nayo omusimbi omungi gwogula abayimbi omusimbi omungi gwopotekera abayimbi gwongera abantu busungu kubanga ebizibu byabantu tebikoleddwako oli ku bayimbi n'okukutana abayimbi mwaka ku mwaka n'okukutana abayimbi kisanja ku kisanja nenge ebizibu byabantu ku ground tebikoleddwako njagala kukakasa nti bana abayimbi tebalina message yonna wadde kye bakwongerako ku ground bali mu kukubba era ssente z'obagula n'ezobawa bazinywamu mwenge basula mabaala okulaga obutali obutaba na buvunaanyizibwa bwe balina. President Museveni dayo ku structures za government okolera abantu damu ofune information okuva ku ground otegeere ebizibu by'abantu boda ku boda okole kubiruma abantu bana abayimbi babeerereja mu nnyimba ziwe mola Uganda zitya gwe kolera abantu banakuweera obujulizi. Nebi nebyokugula abayimbi ng'abantu ba bulijjo beeyaguza njijo abantu balomba mu nsi yaabwe structure za government zaafadda ero si wantakyayinza communicating ansonga ziri ku ground mu kitundu kye bayimbi abatatuuka wadde ne ku muntu gwe boolabamu amakulu be balya ssente za government kino kinyiiza bunyiiza bannayuganda. Kubanga bano abakubba bana abayimbi abakubba tebalina wadde ekyamakulu kye bakola mu community okuleka okulya enjagano okwegadanga. President Museveni, abayimbi bali mu kukubba era bakuswaza. Ne bw'ona agula abayizimbe eza lubaale tebalina wadde kye bakwongerako. Era bw'ona agenda bw'otyo ng'omusimbi gw'omusolo ogumalira mu bayimbi. Ng'abantu ba bulijjo ku ground. Structure za government zaafadda. Ero si wantayinza na communicating abuzibuli ku ground mu bantu be. Structure za inale mu zaafadda. Ogenda kulaba ekinaava mu kalulu. Pazi ngante ze zinakulonda. Naye ebizibu by'abantu ebirekeddwawo sene ne ziribwa abantu ab'olubatu. Bana bayimbi ne bazinywamu bia. Ne bazinywamu enjaga. Ne basula mu mahoteri. Ne beegadanga ku sente z'omuyi w'omusolo. Ja kulaba ekinaava mu kalulu. Naye nga njagala kukubuusa President Museveni. Tata jeno muwozi president ya dako wanugetu ina mwesubi nti abayimbi bali mu kukunyaga. Bwoba osobola bayite ngabo waise mu state house obagalire mu room emboke vugengaladu. Bonna babbi kyovola babeesibye mask na maso ne baboroga bulizamu. Kubanga bakunyaga bunyazi teri akwagalako kya makulu. Wafuka wakunyagibwa abantu abakwagala n'abakubulira amazima munnange tobaagala. Abantu abatuuka ku bantu. Abo baba kube ekikono ababbi be bakusemberera wafuka wakunyaga kati Museveni wafuka wakunyaga watusobera abantu dolera biraddala batayina wadde kye bakwongerako wadde value mwaka ku mwaka lwesibye ku bayimbi abayimbi obagazaki oyagala bakuyimbire luyimba ki what value do they have to Ugandans kubizibwa abantu bebayina ku ground abantu tebayina mazi mu byalo. Mumarwari yoteli ndagala. Sento zipokira bayimbi. Museveni roge enda kugwa na bayimbi. Wati ze nkubulira. Fetwada kumuwozi. Era na yika stana kuata gurupu ya bayimbi. Kastetu na hata ndiko kukulaba wata andisi okumufe. Nga na yitu modoka. Sibera waliwa bayimbi. Kastetu na hata ndiko kukulaba nga bayimbi na yiba tandisi okumuse. Nseranga anziruka.